Uganda Byogere. Yes. Omukyala yakomyeyo. Baby wange yakomyeyo. Era ndi musanyufu nga bw'ondaba. I'm very happy. Era namunona nali musanyufu nnyo. Ya yakomyeyo. But he's my good friend, he's always there for me. We want to talk about Vegas, but I'm more like, you want to go and back up with him. I'm free with him. And sister, like, Neta Gokseka. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yenajyo sinzi lukupa tengu utulaba, weba nyeba lididala, a very good morning Uganda, a very good morning Kampala, wude wakumachia, wano chitundu chino batita nankula vye, avachiva mwebi sere vyo nga chichi ali wechitio wechitio, wechitio nankula vye echivuga wechigeza kukupa tenga chukula, walio vwa kuambia singo yole kira kubitara vya bakuli wali, wengudo lola vwa wano, tuliku mpine kubo, tuze na te kubatenga tuwaya waya munawe okumanyisa ebyo byobadde tomanyi anogeza ko kubatenga tukuwa ebinakuuninkiriza mu mbeera yonna nze kakalamu de ansa usolo okwongera kecha ansa wo mulembe guno kinkolera ddala bulungi nnyo kuba ebisinga byonna tugeza kubatenga tubifuna ku mulembe guno nine Vegas promoter Vegas nze mita suno olumu kansala bwe tugenda okubatenga tuwaya waya mu kona ezijukira nti ajukira obulungi twayogera ko kona ye mabega ko na ye ensonga jetu aituwa ya wayamu kwa liye kuata ku even lagu irabu watu natu even love yes irabu watu natu gamba nti wenzi jamu kufatenga tumulabako ne even lagu even love wanavanga akumyeo sebo omukula jakuwa mteka kubutesi mpeta nina katami kensoso kutelaka wanga tuge na mas irana ye kamulazi yeko wanga tutaandika ne mga mchala ndoza omuli deligambu vya geza kufatenga yogera yetugenda okuwaya wayamu kona ibimu bade sibimanyi nti byatuka ku serio na Vegas agya kwatenga atubuli Vegas nkwani bizako nange nsanyuse okukula bako kakalaamu the answer ndi musanyufu nateyo kubanga ndi ku Uganda Byogere yes sir omukutu ogusinga omukutu ogubawa amawulira agaliko amatuufu nga sima jingirire ya man ekitundu nankulabye kitambula kitya ekitundu nankulabye Kitundu nankulabye si kibi Katonda atuyamba mpola mpola kakalaamu mumuwe amata mumuwe n'amata anywe mumuwe amata temulwawo omanyi abatulaba edda etwakulanga nga tulaba TV abasajja abasimi b'amawulire akantu ne kabanga kamutakula talina kuweta kuweta kati ya primitive ne conservative bwe twajijja ku mulembe guno tetwerumia we kabaka kusiye katakula yes. Okejje ko so enjala tajja kunzitira mu kamera olwokuba yes. Musimaye tusina kulyanga tukola tutya ye tugere mazi nankulabye omanyi kati goyogedde nankulabye wove nankulabye kati wano odda wa bakuli Vegas wensibuka wensinzira ekyalo kyanga amakula ya so chikuze kuzira what development okusinzira n'emyaka egyayita yes omukyala yakomyeyo baby wange yakomyeyo era ndi musanyufu nga bw'ondaba I'm very happy era namunona nali musanyufu nnyo ya yakomyeyo yakugambye ki ku kyaki nga akomyeyo yagambye nti kubanga twakoma okulaba nga alajja n'emitwalo esatu ejya ddoola okuvaayo yagifunye teyagifunye sente ezo tezalabise n'ensalawo nze n'emikwano gyaffe
akomewo kuba ebanga lye yandimaze eyo ejali esatu jibadde gisobola fuuka etaano kati mwatu gamba bamukwatira mu ddwaliro ddwaliro lya mutadde litya twakoze ekisoboka kyonna okulabanga bamuta era n'ateebwa ne tusalawo akomewo nga tuddemu buto tusinziire tunoonye ssente ezo aliyokaddeyo kisingako okubeera mu ddwaliro eyo nga bamukutte so twasasuddeyoko obusente obutonotono ne bamutuddiza so katika tunoonye ssente ate nga n'embeera mwali era simbi nnyo treatment gy'abaddeko eyina kinene kyekoze so yakomyewo wano tugenda kumuzzaayo ennakasero ku dialysis gy'abaddeko eri gavumenti yabakwatiddeko ssente nga zaali nyingi nyezo okutugamba nti okutugamba nti baabatadde bwe batyo from nowhere nga ensi gye mulimu si yammwe noga nti emitwalo esatu amangu ago mwasonzesonzeemu obusente sente mwabatakyakola mwakajewakasente munnange nno kakalaamu bw'oba ne muno gw'oyagala kati nganze bwenyina Evelyn osobola otunda ebibyo mukyala wadde tekinyuma kuwulira nti omukyala mukwate so otunda ebibeera bisoboka mulina ebintu ebiriwasa emitwalo esatu bwe kyoba omanya yakomyewo twakoze ekisoboka Katonda yatuyambye n'akomawo si bwe kiri kale yabatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere ekyo mbadde njagala kiyisaayo okwo kubanga twali tachiti nnyo era twakwatibwako nga Evelyn avuddeyo n'ategeeza nti ayagala emitwalo esatu egya ddoola okuva mu ggwanga erya butulu ichobe erya ttake okusobola okuba ate nga alabikako mu ggwanga erya Uganda surprisingly yakomyewo naye walo gye sigenda kugenda tutuuka okola nawe interview otugamba nti bwakomerawo bwati kyetugenda osooka okulaba kye bayita proposal oba empita oba olunaku lw'embaga olulangirira awe tuli kale ali ensumulula gwosuna lwaki oyagala ekiwagu ng'ate n'enkota yammwe anti wangamba nti nze agenda osooka okumanya olunaku lwa proposal tugenda kuba ngenda kuba mbategeeza era mujja kumanya embaga mujja kumanya so kyenayagadde okusooka okukola engeri gye yakomeddewo mu mbeera bw'etyo naye njagala tusooke tusettinge nakasero addemu abeere ku medication then bw'anaabanga ali ku ddagala ekyo kijja kwanguwa kuba emikolo gy'ennaku zino sijja kuyita bantu bangi era tujja kuyitako abatono abanaabasobosa olw'ensonga ya ekirwadde kya COVID omukolo ngukole akatambi kensoso kutera kawo nga nakatuuka wano okalabye bulungi nnyo nga akugamba nti omproposing de mirundi esatu nenga akuwa option nti nze munnaye obulamu bwange ndabanga obutono lwaki tofunayo omuntu omulala anti era naye nenkimunnyonnyola nti ye si yapima obulamu ajja kugamba nti obulamu bwe butono naye abaddewo emyaka ebiri nga mulwadde abaali nga si balwadde tubadde mu COVID ng'omuntu alwala ennaku bbiri ssatu n'afa naye mukyala wange oyo Evelyn bambi alwalidde emyaka ebiri naye stiiru mulamu omulaba ng'ali strong ali solid so nze nnyina okukkiriza ndi mukyala wange oyo agenda kubeerawo emyaka mingi kakalaamu ate naye nkimugamba ti bebi ogenda kuwangaala gwalimanya kyoli wa Katonda naye Katonda akwagala mubeera naye kati eyo togendayo nnyo naye nga nkugeye mukyala wange oli bagandi mukyala we abeera mukyala we yes kale naye Vegas wasuubiza ntogera kuntirangawo mbeera nga tukola interview gy'owaabalala njagala ompa omwaganya abantu bamanye kuba kati wangamba nti nze yasooka wange embeera mwali yeetaaga keya bambi so kati mba nyina okubeerawo okumuwa that care gye yeetaaga kuba ffenna tukimanyi bulungi nti mulwadde ali mu kaseera ak'okusoomoozebwa ng'ate yadde nga ali yaddeko olwaleero but still bw'aba yakomyewo ewantu awali omwagalwawe awantu wafiiringira peace waawulirira emirembe so mba nyina okubeerawo buli minute omukazi ono waaba ayogera even love agamba nti buli muntu yena yeetaaga Vegas mu bulamu bwe olimu ki Sseruganda simanyi kye ndimu just nakeera ku makya ne njagala Evelyn ne mwagala ebyaddala bali ku social media ne boogera bingi abantu ne boogera bingi ne naziba amatu kuba nze manyi kye njagala era nembeera strong kiba kusanga omuntu eyali tali serious singa yadduka dda kuba abantu boogedde bingi nnyo ku lwa Evelyn neze muli ne neewuunya Evelyn talina kwagalwa ye abange
Bobe bayino kumbulira nyo okwagala. Kati naye mwenyini nyini yavudde nakyogera n'agamba nti yalaba obulamu bwe bulinga obumpi. Wandibadde ofunayo omuntu omulamu mwenyini nga yakyogera kati baba abantu yagala boogere ki? Ensonga z'emitima nno munnange tovaayo buvyeri n'ogamba munno nti nno funayo omulala. Kubeera bwe nali mwagala si ye yantuma nti jangu okole ki? Onjagale z'ensonga zibeera za mitima. Ate era nga Katonda abeera akirimu. So abadde Katonda okubanga nze ne Evelyn mutulaba we tuli strong ate nga tugenda kubeerawo paka mbwo musanyusa of course naye ansanyusa nga ne Kakalaamu bw'oyina baby weyo gwe tutamanyi nga n'abatulaba we balina abaagalwa baabwe so love kitegeeza ebintu bingi munno gw'oba oyagala olina okumusanyusa tewali agenda kusanyusiza mwagalwa wo gwe bw'obeera tokoze ki tomusanyusizza tewali muntu ajja kuva bbali akusanyusize omwagalwa wo ky'ova olaba waliwo engombe ebadde eri awo ennaku ezo ti bakaba basajja banyuma kitegeeza mukyala we yakulema okusanyusa abamusanyusa kabajje bamutwale so kati mukyala wange bana ekinkakatako okumusanyusa ate nga sinabamusanyusa bingi bye ngenda okukola kuba mwaga njagala abe nga ye mukyala asinga okubeera omusanyufu mu nsi mwonna era nkola ekisoboka kati kambuuze guno omulundi bwamugambyeko ky'omuteekerateekera bw'oba oteekerateekera omuntu tomugamba ng'oggyeko kati mwenga mwaba olugambo osegedde bulungi ne kati byonna byonna ebigenda oggwawo era ejja kuba surprise nga tabisuubira oluna kati ekyali surprise enkola gye nzijo kikolamu najja kukyewuunya kyemmanyi ebintu mbikolerayo waatabisuubira nze ensi ekulaba Vegas nga tuli mu kuwunzika ku nsonga eno ndowooza mubanga leero mbadde nsuubira nti ompadde eki ngitegeeza abantu kuba waŋŋamba nze ayina osooka okumanya naye ne leero oyira okibiseeko ate era gwajja osooka okumanya naye nga bwe nkunnyonnyodde tinjagala tusooke tutereeza medication ye addeyo ennakasero atandike medication then tumanye nti nno lunaku bweruti ne bweruti agenda n'afuna eddagala engeri gy'abadde yakadda kuba namuleeta ku Saturday ku makya saawa zaali 10 ekiro ekikeesa olwe Sunday lwe namunona ne muleeta so mbadde nkyamuteekerateekera omanye yeetaaga good life omukyalo oyo mbadde nkyamuteekerateekera so abeere ngaali settled kati feedback akyeva nnakasero saawa zaali ennakasero kyetubadde tuliko naye nga n'olwaleero lwennyininnyini agenda kutandika medication olwaleero saawa 7 agenda kubeerayo nakasero ku dialysis ekyo kye nasiibyeko ejjo nga kyenkolako kati mukwata ku kina ki mukaseera kano azini mukujjanjaba ali ku dialysis tetulina nnyo kye tukwatako ali ku dialysis era gwabaddeko eri tebali mukujjanjaba nsigo tebali mukujjanjaba mutima kuba kati bwe yagenda ettake baamugamba nti nno n'omutima muki mulwadde so ffe twali tumanyi nsigo naye ne bagattako n'ekyomutima so naye ekyomutima ekyo kyo nze ne mbagamba ekyo mukindekere bakindekereze mbeere omusawo waaki owomutima gwe kuba nkisobolera ddala ate era mukirabye mujjanjabye ky'ova olaba abantu baali bamanyi nsigo nga tebamanyi mutima naye ngajjanjaba omutima era yenze Vegas so omutima abadde tebagulaba olw'ensonga Vegas abadde ayina obujjanjabi bwateeka ku mutima gwe obwessanyu era baagulaba agenze nga takyali nange so kati kaakomyewo omutima gujja kuba bulungi omanyi omuntu w'omutima yenna okufa stress byebireetera abantu b'emitima okufa kati nze omukyala gwe siwa stress omukyala gwe making a happy omukyala oba nkyogere ntya naye nga kyekyo omutima ekyo kyo sikyeraliikiridde nja kukola ekisoboka okulaba ngaomutima gwe gubeera oke Vegas olunaku lwa proposal lwona proposingira in love oyagala lukye lutya of course lujja kukyanga olulala ate nze ndwagala mukono akakuba akakuba kakere kafuda embe mukkaawo omanyi enkuba eyo enkuba is a blessing mukisa so kati omukisa bwe gutyo nja babuulira ate saagala ntandike kubba byama byange kuba Kakalaamu gwajja okumanya era gw'omu ku bannamawulire abajja okubeerawo so ojja kulaba embeera bwenaaba etambula
Kitegeeza bwe tunaabyogera tebajja kuma okulaba kuba nja kuba nakola ki nabibagamba ekyo kya Katonda yamanyi oba aligitonyesa oba ekyo nze nsabye nga nze kyenjagala olunaku olumanyi oba naawe tolumanyi olinda bulinzi buke buki olunaku ndumanyi era gwe linda akasimo kange kubeerako nti owaayo oliwa nkwagala mu kifo bwe kiti essaawa bwe ziti yes. Lusobola okuba olw'enkya tasobola mukyala wange ze mmanyi bwe mukwata kyova olaba n'abamula abalaba akyuse nnyo kale weebale kujjanjaba abantu omanyi Evelyn alina ekintu kyagamba mbu omuntu yeetaaga Vegas mu bulamu bwe buli muntu yeetaaga Vegas ngenda olaba ne comments buli weeteekayo gundiyo nga bagamba buli omu agamba nti mu butuufu buli muntu yeetaaga Vegas mu bulamu bwe so abantu bakuappreciatinga kyokola munange mbasiima olw'okuba nti bafuddeyo basabidde Evelyn bane nammwe mwebalire ddala kumusabira kubanga tewali abasasula mwerekereza okwesabira ne musabira Evelyn so kye mulina okumanya nange mbasabira abantu bange mubeere bulungi ogambye n'olwaliro omulabyeko mukyala wange gwe mbeera naye gwombuuza nti ate mulabyeko mukyala wange mbeera naye kale naye Vegas mukwano guye ng'omukweka bajjo ndaba tomwogerako bajjo mukwano gwange bajjo mwamaliriza ensonga zabwe ssebo bajjo yagenze omanyi bajjo tategeera bulungi era ekyasinze okuneewunyisa kuba agenze eggulu lekamala okubanyulira abantu olutalo lwabwe gye lwava lubadde saagala kuyingizamu Vegas ankubira essimu ekiro kiro nga ŋŋamba nti ayagala ambuulire bwe bagenda obubeera engumi enyooke ayagala wutula bajjo mu bajjo abakoze ebintu bingi nnyo nange nenjagala oteekawo omwagaanya bajjo mubaleetere oba neteekawo omwagaanya naye neŋŋamba ku bajjo waŋŋamba mutagenda sala kaluma mu kibuga mwali bajjo mu kibuga mwali nzikiriza nno mu kibuga mwali naye yeekwese nejaliire emmere sande yali ali ku mupiira alinga ayapita ku kwalite asambira kati buli lwa sande asambira ku kwalite eri erubowa omupiira ande kati gwe muzibu nakugamba alaba ku bajjo takuba nkubira ssimu tewantegeeza nali nja kujjaawo nze nkifune naye ng'emakindi ne ku washing bay takyakola ki tabeerayo nze nakabeerayo enfunda ssatu munoonya bya ddala so kati ekyasinze okunsesa okumanya bajjo musajja musirusiru ne certificate ze baagabye ng'omuntu tasomye nnyo kinene era teyagifunye teyayise y'omu ku baavuddeyo nga talina se bonna baabasomesezza naye bajjo teyayise kyova teyafunye certificate ayogere amazima kuba banne baafuna bw'abanga abitex yafuna lwaki bajjo tafuna bw'abanga balamu yafuna lwaki bajjo tafuna tubategekere bwe wagazi mumuneesobola obulungi omanyi njagala nnyo tusomesa abaana kubanga ati bajjo ono alina ekizibu kimu bajjo yeyita promota but is not a promota kuba tosobola kweyita promota nga tosobola nakusiperinga kigambo promota tomanyi ati nkubuulira nze bajjo gwe mmanyi kuba naawe okimanyi mumanyi bajjo bulooka tasobola kusiperinga kigambo promota ne bagenda eggulu n'agamba abantu n'alimbalimba jeno tife ba promota yakukola ki ese kulaba abajjo ngabo omumanyi yakumakuma omuliro mu bano ba balamu ba abitex ne banne okugenda eggulu okutunda industry yabagamba tugende abamu nga bo kati nga abitex ayinza okubanga alinawo omutima ogulumirirwa industry kubanga ali ekigambo promota kiviirayo ku abitex kubanga alina n'omuyimbi gwe bayita serena batta kitegeeza oyo ye promota wagamba naye oyagala muwutula waba avudde ku mulamwa abitex kitange abeera taata wange naye naye era namubuulira n'amanya kuba twayogera ne mugaabo ona ava ku mulamwa tujja kwambalagana naye mbadde nsaba otereere kubanga industry ekwetaaga naye abantu betuteetaaga mu industry beba bajjo talina kyagattako talina kyamanyi yaali awo akola ki aleekaana buleekaana yagala linnya kumukolerako linnya gwania mubuggolera nomoyonoogera kati bajjo alina linnya ki takyalina kyalina facebook akawunti baagitwala talina kyalina simanyi nawa gyali kati linnya kiryayita erinnya talina kyalina
omuntu anonye erinnya linonyeza kubba jjata atategeera ate ndaba nga asuse waawo gwe tokimenno tategeera ebigambo byayogera bannayuganda abatulaba bakima ande bajjolwa kitategeera olwaleero lucya ngaalina byayogera byanjawulo enkeera ne lucya n'owulira nga ate era ayogera byanjawulo ne luli ne lucya alabika mulalu yeetaaga kutwala muki yeetaaga kutwala bayitayo batya butabika ate leero obwongo kuba yali ggulu ngenda okuddamu okulaba ate ngaalina byayogera byanjawulo olw'okuba tafunye certificate ne sente tazifunye ne luli we baafuna essente bwe yakomawo teyayogera kati omuntu bw'ati kati sebo kusaana ngenda kutegekera agenda beera kusamba omupiira erubowa ojje tulabe ku ngumi tajja kujja sigenda ali tajja kubaayo asamba omupiira buli sande tajja kubaayo kwalite erubowa anyway si nze ng'omuntu siwagira nnyo bintu bya ntalo era ndaba siri muntu wa ntalo nti oba njagala kukola lutalo ku bajjo nedda si kyekyo naye mba njagala atereere agende ki atereere mu layini kyegedde bulungi atereere mu layini akole ebintu ebirimu ensa kyegedde bulungi aleme kuvumiriza ffe ba promota kuba bajjo bw'abaako ne kyakoze ba promota we batyo naye nga munnange si bwe tutyo so njagala kuba musajja mukulu njagala atereere ekyokubanga teyasoma ekyo si musango gwe tera si kimunenyeza agijjawa yagende nakawo okwesimbawo ne bamumba nga talina gundi siniya 6 bagimutuma teyadda kyo tokimanyi kulwakatala n'ensi yange Uganda atakumira mpeera abankuumire Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.